abalaba batuninga ku channel ya Mary Flavia, it's a pleasure okubanga leero nsobola okutuula wano ne mbabuuzaako ne mbakulisa ebizibu byonna bye tubaddemu, the global pandemic ffenna gye tukyalimu egezeza ereese nnyo lockdowns zino zonna ffenne kwegamba buli kintu kyonna ne kiyimirira ate nga tetulina bumanyirivu bungi kusobola kumanya ddi ekintu kino bwe tugenda kivaamu nekituleetera obuzibu mbu thinking yaffe ne creativity yaffe ne dreams zaffe ne biki bye twagala okubeera okukola abawo n'okusoma nabiki byonna biyimiridde. So I know we are all tuli mu buzibu ffenna, we are all facing the same situations lwakubanga tuli mu different geographical locations ffenna gye tuli, that this being a global village we are all into that, but tugume, let's have faith, hope that one day we shall be back to where we want to be. Okay. Ebintu bingi ebigenda maaso mu industry ya Uganda right about now, the arts, the entertainment, byonna ebyo music nga wabo bitwalidde. What's your comment first of all about the new regulations and the government laws? For me, this is my view as John. I'm a business man, I'm a producer I decided to go this way. I came into this industry as a novice, a young boy, nga simanyi kye njagala, nga simanyi kye ndibeera, but I just wanted to work my way to the top, and I think I'm still working my way to the top. Mukama bwana abanyambye nja kutuuka kuwe njagala okubeera. I'm working hard day and night, sebaka kuba guno mulimu ngwagala nnyo. So gutufuukidde omulimu olw'okubanga gulabwa bangi, abantu bagwettanira, kati ffe abagulimu ne tufuuka abantu abali popular, abayimbi bali very popular, abazanyi bali very popular everywhere worldwide. The entertainment industry is up there booming, and we had started mu Uganda naffe okutandika olugendo olwo, kubanga ebbanga lyonna gye tuvuddemu ffe nga ababaddemu tubadde strugglinga nnyo senga nsobola obbabulira how we struggle to be, how we have struggled okusobola okutuuka we tuli. Bintu bingi nnyo, mulimu sacrifice mungi nnyo, naye nga tulowooza nti one day oluggi lujja tuggulirawo, naffe tutandika okufuna mu kintu kyaffe kye tukoleredde ebbanga kye tuinvestinzemu ate kye tutagala kuvaamu. So it is very absurd today after that long struggle okulaba nga abantu abamu baagala obbizannyiramu. Nze mbayita abakooye, people who are tired, abataagala kulowooza, abalowooza nti sente zigenda kuva walala zijje zigwe, like that biblical manu eyagwa mu desert. Sente bwe zijja okubeera mu industry yaffe, and people are deceiving themselves. Nze mbayita bakooye era mbasaba ekintu kimu, bw'oba okooye genda okole ekintu ekirala. There are so many profitable businesses. Osobola okutunda ettaka, osobola okusuubula byonna by'osobola. Ndaba abantu abamu bazimba amayumba agasulwamu, apartments. There are so many avenues of business where you can go and play about. But this creative industry is so dear to some of us that ebiseera ebisinga bwe mutulaba nga tuyomba n'abantu betwandirowoozeza nti bataata baffe tubasaamu ekitiibwa,
tetuyomba because ng'abamu bwe bagamba tuli anirule like kato yankubira essimu naŋŋamba gwe John oyinza otya okwogera ku bataata ba abakukuza, you know, and that is the absurdity eri mu kintu kino, that we have become the regime that we have so much criticized in our plays, in our songs, in all our life as artists. Because I remember all the plays we've been doing, zibadde nga zirina something political, something social, wadde nga tulina abantu bwe twagala okugambako, kababe baani, kababe bwakabaka, kababe the powers that are, the president and everything, the army. We have been trying to. Ffe kaakati ababadde on top of that thinking, with that kind of philosophy nga tugezaako ginyingiza mu bantu, that kind of generation of artists, with due respect to but the new generation of art, the Facebook, Instagram, what's that popular TikTok and the other celebrities of the world, of this world, who have not gone through the drills and whatever. That generation, I cannot speak for that. I speak for my generation, which ise mu tano, ise mu drill and no training. It should not be that generation that leads the destruction, the total desecration. It should actually, that's the right word, the desecration. Nti bw'ogenda mu kkanisa olina okweyisa nga bwe beeyisa, bwe tugenda ewaffe mu kereziya n'ofukamira ng'oyingira genuflecting n'okuba akabonero, waliwo amazzi g'omukisa, ffe tugakkiririzaamu. Tugenda e Namugongo, ffe kye tukkiririzaamu. Oli bw'aba akusekeredde nga takikkiririzaamu, it's not a crime, it is your belief. So are the Muslims, who their religion is so dear to them and their generation. So bibeera ne sacredism, sacred and secretism. So if our generation yaffe ffe tutandika okugiryamu olukwe, it is really absurd, and that's why I stand every day to oppose and look people in their eyes, face, mbagambe nti mutuswaziza nnyo nti bwe muba mukooye, we are here to pick up the pieces, si kwekubira kalango. But if somebody feels that enough is enough mu art, ajje wange njamuwa avenue of developing that very art gy'alinamu ye kaabaani. Tewali muntu gwe sisobola ku developinga into. Namulindwa Flavia mubuulire, wano wooli wano, it was not like it is today. Yajja mu ofiisi yange ng'ayagala okutandika dance troupe, and I was one of the mentors ne mugamba ekyokukola, and she believed. And if you believe in art, you must know it's a process. So we should not get frustrated. Yes, ensi tukubye ebintu biganye, naye okuyiiya kwaffe tukukkiririzeemu like any other businesses. Abantu business zigwa, abalimi ba kasooli season negaana, abasuubuzi kino ne kifa, kiri ne kigaana. So nze ndowooza okumululu gw'essente ogwo gutuleetedde okuvumaganya ekitiibwa ky'omulimu gwaffe. Tukkirize nti si ffe twasookamu, ffe tuliwo nga ba custodians b'ekintu kino at a particular time, kubanga naffe tulina be tusomako, tulina obutabo bwe tulaba bwazanyibwa, emizannyo egyazanyibwa gye tugezaako okuddamu. Kati n'egyaffe ne tugiteekawo, era bajja kwesanga ng'omulembe ogujja gamba ate bano bajoni baali bakola bifaanana bitya, bagezeeko okulongoosa ffe wetwakola. So we are just custodians. Therefore we must fight, we must shout if need be, we must look people in their faces, we must shame them without fear or favor.
okusobola okutuusa ekintu kino. Abantu bagamba mbu and people are very worried nti industry ekyalina future, ekyalina ki. Njagala tutegeere wawe tuli nti industry yaffe eya entertainment tosobola jawula mu economy ya Uganda yo n'ogirondobamu n'ogijjamu n'ogiteeka emabbali. Lwaki? Kubanga sente zetukozesa zezimu, poliisi zetukozesa gavumenti zitutwaliramu, omusolo ffenna gwe batuggyako kyekimu, buli muntu engeri gyalina gye yeeyiyamu kyekimu. Therefore tosobola kugamba nti industry yaffe ejjaggwe awo bonga Uganda ogiwaddeyo yonna, okitegeera. So tuli mu buzibu obuli Ugandan. We can manage the Ugandan situation. Kati tuli mu COVID, tuli mu lockdown, abantu tebakola, but abamu bakola. Some people abategeka obulungi, kyevudde ngamba abantu nti mutegeke bulungi, abategeka obulungi bo bafuna sente. So kati ali mu kudoutinga mbu tekikola, ddayo ku drawing board weetegeke bulungi, ebintu byo bitegeke bulungi, oddeyo. Ngamba bano batabani bange abato abawala abato abali mu creative, abayimbi abakola emizannyo nti now is the time to stop looking for a new song. Me, I think you go back to the songs you have been doing, you go back to the plays you have been doing, you go back to the comedy skits you have been doing, and it's time to review. Wetunuuliremu olabe nti wawe nagenda obubi, bwe neekomparinga ku kiri n'ekyoli nze nyimiriddewa. Seek good advice, not your friends, because our friends tend to they want to boost our ego olw'ebintu ebimu bye batwagala mu. They just want to boost your ego, so they tell you that this is nice. They don't want to exactly. Great. So that is the issue. So look around positive friends, look around your works, try to better your works, and then make sure that when you come out again, when all is done, when all is good, when the situation is done and dusted, that you have a stepping stone where you nti bwoba tugenda okadivinga ako kwolinnyako bwoti nti this time I'm ready, I've perfected my skills, I had this and that issues, so now I'm good to go. So that's the advice I give to young people. But the industry will stand. Those of us who want will maneuver. There will be difficulties, some will fall. Those we can help to pull, or those who can help pull us will pull. But that's how the situation is, and further not. So on the regulations, good enough, they suspended them. They are in a bad taste. They are political, my opinion. For me, my biggest question, jembuza abaga pedaling, abaga zunza, abaga tembeya, lwaki batuterawo amateeka? For instance, they should give me 5 reasons. 5 ezigumidde nti amateeka gagano, bagenda ne baleeta bino ebintu ebyekito, that we are indisciplined, so we must have a regulation that abaana bakozesa abusive language oba bawemula, that they should bring a regulation. Those are the funny main issues they bring on. Then some say ti waliwo abayimbi abava e Bulaaya ne bajja bakola concerts wano, nga ffe tetumanyi abawano, so tetufunamu, so we must have to regulate that is absurd. So if you want, then you do not want to go outside and perform. So I don't want to go to Kenya. So you are limited. Why are you limiting your market? Open it up. This is a free market. If you want a free economy, free world, let's trade like other trade. If it is Africa, omuyimbi wa Africa oyinza otya omugano okujja kuyimba mu Uganda ate omusabe permit? That's very absurd. So ekirala obuntuntuntu obwo nti oba taxation oba tetusasula oba abayimbi ne batwala shows enyingi ne basobola ziperforming se on big days nga tebasobola kusasula. But
byebibeera mu industry ng'ekula. Tekitegeeza nti buli kintu ekinajja nga industry ekula otye otandika okutya abasuubuzi abasuubula emmere muwogo biki ebyo mu butale obwo tebannatandika abamu bagamba nti mutuleetera ebiwata ne mubijja embalala wandibaddeyo factory ezibeera embalala nezitakyafuwaza kibuga ne ziwaatako ne baleeta amatoke nga that is the process, it is a thinking. Alright, naffe tuwulira wano abatugamba nti bwe tweteekamu organization netwefuna ekibiina zali musale bajja tuzimbira bwe bajja something Hollywood style, a Disney World, fantasy, because abantu bano bwe bati balimbelimbe abantu bano nga tebasobola kuachievinga bintu ebyo. Lwaki tosobola kuachievinga from the top? You first build from the foundation. We must go back to study this industry. Okay, bano abapeddling amateeka ebyo byabufuzi tubiveeka and we ignore because ate ne bwe tumala ebiseera ebingi nga tudiga discussinga tuba tubawa credibility. Okay, so I just don't want to discuss. I just want to empower people instead of wasting time. Take away the title to call a general. It's a wastage of time. My mission is to empower these young artists to believe in themselves. Kubanga economy mwe tuli tetugenda kubeera Hollywood. Abagezaako olaba abaana bonna tubase, look at our music videos. Instead of creating something African, something Ugandan, we just get a video, a camera, you stand in front of it, you collect a few girls, dance or sing to a girl in a bedroom, those sweet love songs, and that is it. And the video is done, and you see, and then you waste. Yes, and you were the other day. So instead of wasting time, I would appeal to these people to study this industry, encourage a few scholars bagende mu ewamamdani ku university basome tufune professor studying ngayamba government because tufuneyo ba researchers bakirire barabe Makindye, the hub of creation in Uganda. Why is Makindye harboring all the artists of Uganda? Why? Waliwo yakinoonyerezaako n'akizulu n'akiraba nti nyumba ku nyumba waliyo studio. How can government develop onto that? Nti this is fine, abaana batandise bwe bati tubayingiramu tutya ne tubempoweringa studios ne tukola kinebeera source of employment yaba youth abatalina mirimu nga bakozesa art. Abaana ne basobola okuvaayo, abamu ne babajjamu ate because bonna tebajja kuyimba, waliwo abamu abalifuula ekkubo, kati abamu ne babajjamu ne babagibwa formal education ne babazaayo mu system ne bakola ki ne basoma, kubanga kati bajja nga tebalina mbwasirizi ne babeera mu bannaabwe ne batandika okweyimba ne bafuuka abantu, but that would not be their destination, but because they bagikozesa ng'omukutu kati system ne bajjamu ate ne bakomyawo munda. So that is what government is supposed to do. It's not about setting laws. So we can talk, but that is it. Kubanga twegasseko olunaku olwaliro tubadde twogera muko batunyumya mukono mwami John Segawa. Endowooza zezo siza Mary Flavia sizange wabula zize ng'omuntu ali concerned about the industry. Tujja kweyongera kumufuna mje bujjeeyo ku nsonga ez'enjawulo ezifa mu ggwanga, naye bw'obanga oli mpya ku channel eno kola kimu subscribing. Until then, it's a goodbye.